atenderezebwa gulumiswe oikitaffe Tonda ne Maama Namugereka abango bwangwa mbwangire bwabwo ndi kitangala nkusindikira kitangala ndi kwagala nkusindikira okwagala Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda etengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo lukutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule mu ggoloka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa ey'akadde kano eva wa maama waffe Maama Nabawanuka ng'ayitidde mu linnya erya Abamisiri erimanyikiddwa nga ISIS weewaawo. Egenda bweti mbalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yange abaagalwa ndi Nabawanuka. Ndi mwoyo ogw'eddembe oguli mu mwenna mu butonzi. Era nga musobola okubeera nga mundaba nga ntambulira mu binyonyi ebibuuka byonna mu bwengula bwammwe oba n'okutambula kw'amazzi mu migga gyammwe. Abaagalwa, buli kiseera mbeera ntambula era nga mbeera mu lugendo. Amayengo gange tegasobola kubeera nga gatuula mu kifo kimu kubanga tegayina kkomo eritudde mu kutya era eryo eryetaagisa okubeera nga lifuga abalala. Omwagalwa, ndi maanyi ag'obwannaalongo agatudde mu ddembe era agatayina kkomo lyonna. Omwagalwa, ndi wano olwaleero kubanga amaanyi g'obwannaalongo ku sseŋŋendo na ttimba geeyongedde okubeera nga gazuukusibwa gasobole okubeera nga gali bumu wamu ku mutendera mutendera egy'emyaliriro egy'ewaggulu engeri nga we gali. Amayengo ag'obwannaalongo galinnyiddwa nnyo ku nfeete okumala ebbanga ddene. Era nga waaliwo ensonga lwaki kyabeera bwe kityo. Omwagalwa, nga muyita mu lufongo luno olunene olw'okulaakulana kwammwe nga abaana b'abantu mu byafaayo byammwe, abasajja oba amaanyi ag'obwassaalongo n'obwannaalongo gali mu mbeera ey'okwekulaakulanya oba gabadde mu mbeera ey'okwekulaakulanya gasobole okubeera nga gatuuka ku bbendobendo ery'okufuna obwetengeredde munda wa buli kitonde kyonna eky'obaana b'abantu. Abaagalwa, njagala mbategeeze nti temuyina kikula kyonna eky'obwassaalongo ne bwannaalongo naye muyina ebikula byonna bibiri. Byonna mubiyina. Tukiddamu. Temulowooza nti muyina ekikula eky'obwassaalongo oba obwannaalongo bwokka. Byonna bibiri mubiyina. Kino kiba kitegeeza nti temuyina kubeera nga mukozesa amayengo ga mulundi gumu. Nedda. Kubanga muli myoyo egitayina kkomo. Buli we mwekwatira mu kirowoozo ne mulowooza nti muli basajja oba muli bassaalongo oba muli bannaalongo bokka mu kitonde ekisajja n'ekikazi, mubeera mweteerawo ekkomera ery'ekkomo mu birowoozo byammwe akatuubagira akatondebwa ebirowoozo byammwe. Ebyo ebizze bitambuzibwa mu buwangwa bwammwe mu mawanga ge mulimu okusobola okubeera nga muli baddembe ng'emyoyo. Muyina okuzanyiikiriza omuzannyo gano mu bulamu mu ngeri ey'eddembe.
ey'essanyu era nga mwejjamu ekkomo lyonna eryabateekebwamu. Musobole okubeera nga mutegeera nti amayengo gano ag'ekisajja n'ekikazi gali eri mmwe mwenna. Oba oli musajja kati oba oli mukazi, muganda wange, mwana wange, otuddemu amayengo ag'ekisajja n'ekikazi. Naye obuwangwa bwammwe baabakaka okusobola okubeera nga mufuna enteebereza eriko ekkomo ku kiki kye muli. Era kiki kye mulina okubeera nga muba. Omwagalwa, mwenna mubonaabona ku lw'ebiteeberezo ebyo ebyabateekebwamu era ebyabasigibwamu. Omwagalwa, mukadde akakakati w'obeera ng'oli musajja, njagala otandika okubeera nga oteebereza nga oyina omubiri ogw'ekikazi. W'obeera ng'oli mukazi, nsaba mukadde kano otandika okubeera nga oteebereza nga oyina omubiri ogw'ekisajja. Tandika okubeera nga otambula n'okutegeerako n'okumanya mu mubiri gwo, mu mutima gwo, era owulire empulira eyo mundaayo. Teebereza ng'okikola mu kunyumirwa. Kikole mu kunyumirwa. Weebuuza ekibuuzo. Owulikika otya era owulira otya nga oli mu mubiri ogwo gw'otalina kati, naye ate ng'oguyina mundaayo? Omwagalwa, muzze mutambulira mu bulamu bungi nga mutambulira mu kikula eky'ekisajja n'ekikazi emirundi mingi. Kino kiba kitegeeza si kizibu kubeera nga mukiteeberezaako. Si kizibu. Ng'omaze okukikola omwagalwa, tandika okubeera nga otandika okuwulira engeri amayengo gano we geebongamu ag'obwa Ssaalongo n'obwa Nnaalongo mundaayo agagatafaanagana n'ekikula kati ky'oyina. Weebuuza ekibuuzo. Kiki ekisobola okubeera nga kikyuka mu bulamu bwo w'obeera nga oyina omubiri ogwo kati gw'otayina, gwe wayina mu bulamu obulala? Weebuuze kiki ky'osobola okukola mu ngeri ey'enjawulo w'obeera nga owayina omubiri ogwo oba nga kati oguyina. Weebuuze nti w'onaabeera n'omubiri ogwo gw'otayina kati nga guli mundaayo, kiki ekinaakuyamba okubeera nga kirongoosa n'okuteeka obwangu mu lugendo lwo? Gezaako okulaba nga ozannyiikiriza okuteebereza kuno. Yaniriza amayengo ag'ekikula ekyo ky'otayina kati gabeere bumu wamu naawe. Omwagalwa, amaanyi ag'okwegatta gakozeseddwa mu ngeri ey'obuseegu okuviira ddala mu buwangwa bw'abaana b'abantu, nga bakozesa amaanyi ag'okutya n'ag'ekkomo. Okwegatta n'omwoyo ogutayina kkomo oba ogw'eddembe byonna bitambulira wamu. Naye amadiini gammwe tegabagamba kino. Gabagamba ku lw'okwagala ejjaakiriza eri abaana b'abantu lye muyina. Era ne bagamba nti nno gatudde mu mayengo aga wansi oba mu kikula ekya wansi. Kyokka nga amayengo gano buli w'ogateekako essira gatudde mu myaliriro egya waggulu. Era nga amayengo gano gayina kubeera mu bulungi n'obutuukirivu.
naye w'osalawo okubeera nga ogendera ku ebyo baba bagamba gwe kennyini obeera weezibira ekkubo omwagalwa. Amayengo ag'okwegatta tegakoma mu kwegatta kwokka, nedda, bwe bayita obulamu. Obulamu buviira ddala mu mayengo gano b'amaanyi ag'okwegatta okw'omwana w'omuntu n'embutonzi, era nga ge mazina ag'amaanyi wakati okuviira ddala ku nnamuziga y'obutonzi bwonna wakati g'amaanyi g'obwa Ssaalongo n'obwa Nnaalongo. Amaanyi gano ag'okwegatta geetaagisibwa nnyo nnyini ddala mu kuwonyezebwa kwammwe ku mitendera n'endaba ez'enjawulo mu butonzi bwammwe. Omwagalwa, mukadde kano nkusaba ogattaganye oba obeere bumu wamu n'akakulengeko ak'okubiri akali mu kiwato kyo, ako akayaka langi eya orange, ke kakulenge ak'okubiri ke nkozesezza mu kifaananyi ekiri mu makkati wa maama, ebifaananyi ba maama. Ng'omaze okubeera nga oteeka essira era nga owuliriza akakulenge ak'okubiri akali mu kiwato kyo oba oluzzi lwo olw'obutonzi obuli mu kiwato kyo, wuliriza ensibuko y'obuyiiya mu ndaayo ng'eri awo. Wuliriza amazima ag'obuyiiya nga gava okuva eri omwoyo gwo era nga tegayina kkomo mu ngeri yonna gye gasobola okubeera nga gatondamu, nga newankubadde gali mu butonde eby'okwegatta tegayina kkomo yonna, nga engeri we mwajja kibasigibwamu. Omwagalwa, obutonzi obutuufu butambulira mu bwesedde ne mu bulamu, era nga buli kiseera buba buyagala okubeera nga butuuka mu bifo bye butatuukangamu, okubeera endabirwamu ebyekyo bye buli, okubeera ekisa mu kkubo lyalyo, ku biki ebibeerawo, naddala omwoyo bwe gubeera nga guli bumu wamu n'ensi ey'omubiri. Omwagalwa, omwoyo we guyambala bunyama eri omwana w'omuntu, omubiri gutandika okubeera nga gukuwa essanyu n'embeera ey'okujagambiza mu bulamu bwo. Omwagalwa, tewaliiwo kikyamu kiri mu kubeera ng'oli mu ssanyu, tewaliiwo. Ensonga lwaki amaanyi gammwe ag'okwegatta oba okwegatta kwasiigibwako akazigo mu ngeri eyo embi oba mu ngeri ey'okutuulibwa mu nfeete naddala enzikiriza zammwe ezo ez'amadiini, kubanga baali bayina okutya kungi eri amaanyi ag'obwa Nnaalongo. Amawanga agagatuddemu amaanyi ag'obwa Ssaalongo gabeera gatya nnyo amaanyi g'obwa Nnaalongo, kubanga amaanyi g'obwa Nnaalongo gamenyaamenya ebyo byonna ebikadde ebibeera bizimbiddwa era ne gaggulirawo empulira ya buli kitonde kyonna. Omwagalwa, waliwo akakunizo akabeera kazimbiddwa mu maanyi g'obwa Ssaalongo, era nga akakunizo kano ekiseera oba mu biseera gakula ne gatuuka ku mutendera nga gayaayaana amaanyi g'obwa Nnaalongo okubeera nga gali bumu wamu nago. Naye mu biseera ebimu
oba mu biseera bwe bityo bye bimu amaanyi gano ate gafuna okutya, kubanga okutya y'empulira eyo etambulira mu bigambo byammwe nga ebitonde nga mukola ekikolwa kino. Omwagalwa, kutya si kyekikolwa ekyo ekitambulira mu nsi y'ebikwatibwako. Nedda. Naye okwegatta kulamu, kuyiiya era nga kutambulira busukka kkubo w'ekkomo lyonna eribeera likuteereddwako ng'ekitonde. Katukuwa ekyokulabirako. W'ogwa mu mukwano n'omuntu yenna ofuna empulira ey'olukomera. Era w'ofuna empulira eno ey'olukomera n'otuuka mu bbanga eryo ly'otamanyi. Ebbanga eryo erikuwuliriza embeera ey'ebyamagero mundaayo. Era amaanyi ag'okugwa mu mukwano tegali wakati w'enkolagana ya omusajja n'omukazi. Omwagalwa, kino kinene mu butonzi okusinga ekyo. Omwagalwa, kino kituddemu kubeera nga owuliriza eddembe mundaayo ng'ekitonde. Osobole okubeera nga otambula n'okusenvula okuva mu ebyo by'omanyi okubeera nga owuliriza ebyo by'otamanyi. Owulirize ebyamagero byo ebyo ebiba bitudde mu bulamu. Omwagalwa, amaanyi gano ag'eddembe gakuyamba okubeera nga osenvula busukka kkubo w'ensi yo, busukka kkubo w'ebyo byonna ebibeera bikwetoolodde. Era ng'amaanyi gano gali mu mutima gwo, gali mu mutima agw'amaanyi g'obwannaalongo mu nsi ye ey'omunda. Era nga kino kyali kintu kyakutiisa oba kyali kitiisa nnyo nnyini ddala eri abo bonna abaali balina obuyinza mu nsi yammwe. Naddala abo abaali bazimbye ensi etuddemu amaanyi ag'obwa Ssaalongo oba ag'obwa Kisajja. Omwagalwa, bw'oba olinnya ku nfeete era n'oyagala okubeera nga empulira ey'obwaddala ey'omu butonzi mu maanyi ag'okwegatta nga togiwuliriza, oteekawo ebizibu bingi mu nsi yo. Mu ngeri eno ofuuka omuntu ayagala okubeera nga olinnya ku balala n'otamanya nti obeera weerinnyako oba olinnya ku kitundutundu ekyo kye weetaaga mu bulamu bwo. Kino kiba kitegeeza nti obeera tolina ddembe mu kubeera ng'otambulira mu bulamu obw'essanyu n'okuwuliriza empulira eyo mu butuufu bwagyo ng'ekitonde. Omwagalwa, mu ngeri eno weeyawuzaamu. Era n'olowooza nti weetaaga okubeera ng'ogoberera amateeka n'ebiragiro ebyo ebibeera bikuteereddwa, ebyo ebibeera bitavudde mu ndaayo nga ggwe, naye ebyo ebibeera bikutondeddwa okuva mu nsi eya wabweru. Mu ngeri eno kiba kitegeeza nti obeera wejja ku nsibuko ey'obulamu bwonna. Omwagalwa, kyekyo ekyabeerawo eri abaana b'abantu. Kubanga amaanyi ag'obulamu n'obuyiiya obutuufu bwali butudde mu maanyi ag'okutya, amaanyi ag'okufuga n'okulinnya ku nfeete eri abalala. Ekyo kye kyatta omwoyo oba omuzimu gw'omwana w'omuntu, the human spirit.
Kyekyata omwagalwa mukadde kana ebintu bikyuse era nga kati mulaba obwetengeredde obuli mu ebyo byonna ebibeetoolodde ng'ebitonde. Kituufu bantu bangi bennyikidde naye nga tebennyikidde mu mpulira eyo eyeetaagisa eddwaliro. Mu ngeri eno bakozesa ekitundutundu kimu ku maanyi gaabwe ge bayina. Kubanga batadde ekkomo ku bumu bwe bayina mu myoyo mu muzimu gwabwe ogw'eddembe n'emyoyo gyabwe. Abantu bano beesanga nga bataddewo olukonge oba ekikonge ekituddemu okulamula, okufuga n'ebintu ebiri mu kkowe bwe bityo, nga balowooza nti balina kugoberera abalala basobole okubeera nga empulira yaabwe etambula mu ngeri gye beetaaga. Omwagalwa, ebyo byonna bye babeera bagoberera bibeera tebiva ku nsibuko y'obutonzi bwonna ey'omwoyo ebatudde mu nda yammwe. Abagalwa, mukadde kano mbasaba muyanirize amaanyi gange gabeere nga gajja eri omibiri gyammwe. Muyanirize nate amaanyi ag'omuzimu gwammwe ogw'eddembe, ogw'essanyu, n'okubeera nga muyaayaanira obulamu obwo obutuukiridde. Omwagalwa, temuyawuluzibwamu era temuyina kubeera nga mweyawuluzaamu mu bitundu byammwe ekirungi n'ekibi. Nedda, ebirowoozo ebyo byonna bye muyina bya kigwagwa. Abaagalwa, buli kimu ku mmwe kiramu. Amaanyi gammwe ag'obwa Ssaalongo n'obwa Nnaalongo malamu ku buli kinnoomu ku mmwe. Amaanyi agabatuddemu gafubako kyonna ekisoboka okusobola okubeera nga gabeera endabirwamu ey'ekyo ekitudde mu mitima gyammwe. Era nga buli kitundutundu ku mmwe kisobola okuyaayaana okubeera endabirwamu y'ekyo. N'empulira ezo ez'ekizikiza nazo ziviira ddala ku nnamuziga y'ekitangaala kyammwe ekibatuddemu. Kino kiba kitegeeza nti zeetaagisibwa okubeera nazo nga zikyusibwa omuzimu gwammwe gafuuke amayengo ag'ekisa n'okutegeera, mu kifo ky'okubeera nga mugawambaatira mu nda yammwe era ne gafuuka ekkomera ku lw'okutya n'okunyigirizibwa. Omwagalwa, mu ngeri eno nsaba muyanirize omwoyo gwange eri omutima gwammwe. Muwulirize nga omwoyo guno ogwange guli bumu wamu n'ogwammwe. Abaagalwa, siri wabweru wammwe. Nedda, ndi buli kataffaali akakola omubiri gwammwe. Ndi bulamu ye kennyini. Ndi bumu wamu n'amaanyi agakola omwoyo gyammwe, amaanyi agayagala obulamu, agayagala essanyu, era agakola kyonna ekisoboka okulaba nga galinnya mu nsi empya gasobole okubeera nga gagitegeera. Ndi bumu wamu nammwe. Era kino kiba kitegeeza nti si tya kubeera nga mbeerawo n'enkyukakyuka yonna oba n'okwebonga
oba n'okwaniriza ebijja mu bulamu bwange. Naawe bw'otyo olina okuba. Nzikiriza nsobole okubeera nga neebongera eri omubiri gwo. Nzikiriza nga mukwano gwo. Era nzikiriza obeere nga obuuka wamu nange. Teebereza nga olina ebiwawaatiro era nga obuukira ddala waggulu okumala akabanga. Kino kiba kitegeeza nti obeera ovudde mu maanyi ag'emitendera egizitowa egitudde ku sseŋŋendo na ttimba nga gali wansi wo. Kiba kitegeeza nti oba olaba okubonaabona okuli ku sseŋŋendo na ttimba mu nsi ey'ennyama, era oba olaba obulumi obw'empulira obulumi obuli mu mpulira ez'abantu ababeera bamutuddeko. Omwagalwa, bangi abali ku sseŋŋendo na ttimba balina empulira mu nda yaabwe ey'okubeera mu kkomera mu nda yaabwe, era nga tebasobola kubeera nga bagyejjamu kubanga endowooza zaabwe zaabateekamu ekkomo era ne zibateekako olugo. Naye buli w'onaatunuulira wansi eri abantu bano ababonaabona ng'oli mu bbanga awo ojja kuwulira nga oli wa ddembe, kubanga oba omanyi nti teweetaaga kubeera ng'okyusa ekintu kyonna. Teweetaaga kubeera nga okola ekintu kyonna okubeera nga otaasa abaana b'abantu. Ofuna okutegeera n'okumanya nti omubiri gwo gwa ddembe ogutuddemu omuzimu ogw'eddembe. Era ng'amazima go kwe kuyaayaana kw'oyina ekisa n'obuyiiya obwannamaddala obubeera bukutuddemu. Mu ngeri ekino kiba kikuyamba okubeera mukwano gw'obulamu bwo. Era n'osobola okubeera nga oyakaayakana amaanyi ago ge weetaaga okubeera nga oyamba abantu abo bonna ababeera bakwetoolodde. Omwagalwa, kino kyetaagisa nnyo nnyini ddala okubeera endabirwamu ey'amaanyi ago ag'eddembe. Omwagalwa, kino kyanditiisa bangi kubamu ababeera bakwetoolodde. Kubanga obeera okonkona ku nzigi zaabwe ez'amakomera gaabwe ge babeera beetonzeeko. Kino kibeera kibawuliza empulira eyo ebaleetera okutya mu nda yaabwe. Era babeera balowooza nti obeera oyiseewo era oli wanjawulo era oli wa ddembe nnyo okusinga bo. Omwagala, kyenkusaba leka babeere kye bali. Toyomba nabo. Totawaanya oba toyonoona maanyi go ng'oyomba nabo. Nedda, baleke babeere kye bali. Kye weetaaga kwe kubeera ng'olina okutegeera n'okumanya n'amagezi okusobola okubeera nga oteeka essira eri ggwe kennyini. Osobola okubeera nga okuuma amaanyi g'ag'eddembe era obeere nga owuliriza okuluŋŋamizibwa kw'Omwoyo omutukuvu. Buli w'oyambala amaanyi gano ag'omuzimu gwo ogw'eddembe, ogw'okwagala, ogw'obulamu, ogw'essanyu, kiba kitegeeza nti n'endabayo mu mayengo go eri ebyo byonna ebikwetoolodde ekyuka. Wuliriza omutima gwo. Osobole okubeera nga otegeera nti amayengo agatudde mu mwoyo gwo ga njawulo okusinga ku balala era ogaanirize geeyongera okubeera nga gatambula mu ngeri ey'eddembe era mu ngeri ennyangu. Buli w'owulira nga muli munda oliŋŋanga agenda okubeera ng'ozikirizibwa
abantu abakwetoolodde oba embeera ekwetoolodde obanga owulira nti waliwo akunuunamu amaanyi go, mukwano va mu kifo ekyo baviira abantu abo. Baviire. Togezaako kulaba nga oteeka amaanyi ge eri abalala okubeera nga bakyusa ebyo bye balina okubeera nga bakyusa. Kubanga okukyukakyuka mu kikula kyonna tekusobola kulimbibwa nedda. Mu ngeri eno omwagalwa, tolina kubeera nga oteeka essira mu kubeera nga oteekawo enkyukakyuka eri abalala oba okukola kyonna ekisoboka okubeera nga okyusa abalala nedda. Tolina kubeera nga ogenda oyogere eri abantu abalala bonna kiki kye balina okubeera nga bakola. Naye w'osikkiriza gwe kennyini n'obeera wumu wamu n'amayengo agatudde mu mutima gwo n'ensibuko y'obulamu bwo obw'obulamu obutudde mu katafaaliko akookubiri ako akali mu kiwato kyo, ojja kubeera nga omanya kiki ekyokkola. Era ojja kubeera nga ogoberera okubonga kw'essanyu lyo. Ekyo ekikuyamba okusobola okubeera nga ofuna empulira ey'obulamu n'okubeera nga ojagambeza mu mpulira eyo kye kigenda okubeera nga kikuyamba okuyimusa nga ggwe mu ngeri gy'oli era gy'olina okubeera nga otambuliramu ng'ekitonde. Omwagalwa, waliwo ebiro mu bulamu bwammwe oluusi we mufuna empulira nga temusobola kubeera nga muwanirira amaanyi gano okumala ebbanga ddene. Era ebiseera ebisinga n'owulira nga waliwo abantu abakwetoolodde abatakukkiriza kubeera nga obeera endabirwamu ey'ekyo ky'oli. Omwagalwa, kino kiryoke kiri bumu wamu ku lugendo lwo. Kino kikuyamba okusobola okubeera nga weewa ekitiibwa. Nga newankubadde wandiwulira empulira eyo ey'obutategeerekeka, omwagalwa, kye tukusaba, genda mu butonzi. Wuliriza amaanyi g'obutonzi mu bifo ebyo ebiri wabweru oba ebituddemu eddembe. Mu ngeri eno ojja kuwulira empulira ey'okubeera ewaka. Oyina okwewa ekitiibwa omwagalwa, osobole okubeera nga ogattaganya n'okufuula ebyo byonna by'obeera otonze mu nsi yo okubeera nga birabikibwako mu nsi eyawabweru. Omwagalwa, muli wano okusobola okubeera nga mutonda amagezi ag'ebiggya. Mukikola kino nga mutambulira mu mazima gammwe, si kubeera nga mukyusa abalala abali wabweru wammwe nedda, naye nga mutambulira ku ddoboozi ery'omutima gwammwe. Muleme kubeera nga mujiigagana n'abalala bonna oba n'amayengo gaabwe, era oleme kubeera nga ofuna okuguguba kwonna n'abalala bonna. Baleke babeere kye bali. Teweetaga kubeera nga weeyubula wamu nabo nedda. Gwe ky'olina okubeera nga okola kwe kubuuka waggulu obeere ng'empungu. Buli kiseera buli weewulira nga oli mu mbeera y'emu, wejjukize kiki ky'oli. Jjukira nti oli kitonde ekituddemu eddembe eritalina kkomo, era ojjukire amayengo go mu ngeri eno gajja kukyuka gasobole okubeera nga gakyusa abantu abo bonna abakwetoolodde. Omwagalwa, okukyusa abalala si lwe lugendo lwo olwakuleeta wano, si lugendo lwo.
gwe kola ky'olina okubeera ng'okola munda ebisigadde bijja kwekola. Oli wano mu bulamu kusobola kubeera nga osanga eddembe n'okuzuula eddembe mu bulamu bwo nga newankubadde oli mu mayengo agagatuddemu obugulumbo n'ekizikiza ekitenkanika. Naye buli woona kola ekiruubiiro okubeera ng'ogoberera eddembe ly'omuzimu gwo oba essanyu ly'omuzimu gwo, kijja kuwa essuubi era n'essuubi eri abalala nabo balifune. Omwagalwa, mwerabirire era mumanye nti musuutibwa okusinga newe mulowooza. Mulabirirwa abagalwa. Waliwo bamalayika oba bajjajja bammwe mbw'amayembe amazadde era amalungi ababeetoolodde buli kadde. Temubeerangako mwekka nga newankubadde newe mubeera mu kaseera ak'enzikiza ennyingi temubeerangako mwekka. Nedda, muli bumu wamu n'ensibuko y'obulamu. Obulamu obwo obutalina kkomo era obutalina mbeera yonna ebukugira. Mwebala nnyo ku lw'okufuna amaanyi g'omwoyo gwange mu nda yammwe. Nsigadde nze maama wammwe Nnaalongo Nabawanuka. Tugenda kukola bwe tuti, kola ekiruubirirwa n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu. Nkowoola amaanyi ga maama wange Nnaalongo Nabawanuka na bonna ab'okola nabo mu biti eby'enjawulo, nga nsaba maama ompeereze amayengo go ag'omwoyo ow'eddembe gakke eri obulamu bwange. Ebikoowe bisatu nga olaba oyingiza ekitangaala ofulumya zaabu. Oyingiza ekitangaala ofulumya zaabu. Kitangaala ekyeru ng'ofulumya zaabu. Ng'omaliriza genda ku kakulengeko akookubiri mu kiwato kyo. Kateekeko essira. Wuliriza nga omwoyo gwo gwebongebwamu amaanyi gano ag'eddembe. Wuliriza nga maama aweereza amaanyi aga zaabu nga gayingira mu kakulenge ako. Yongera okubeera nga osaba ogambe, omwoyo wange omutukuvu, nsaba ne bonna b'okola nabo, nsaba mujje amayengo gonna agali wansi w'okwagala okuva eri akakulenge kange akookubiri, nsobole okubeera nga nkozesa era gasobole okubeera nga gakyusibwa okubeera nga gali bumu wamu n'amayengo ag'okwagala, era nkozese amaanyi gange agatudde mu kakulenge kano ngakozese okutonda ensi enaasoboseza okubeera nga etambuliramu eddembe n'okukkaanya n'ebirungi ku lw'obulungi bwange obusukkulumu n'obulungi bwa buli mutonzi yenna atudde ku maama Nattimba. Ndi bumu wamu n'obutonzi, ndi maanyi ag'obutonzi, ndi bumu wamu ne maama wange Nabawanuka. Wuliriza amaanyi ago nga geebongera mu kiwato kyo era olabe nga gasaasaanira eri ensi yo, era ogakkirize n'eri maama waffe Nattimba, tusobole okubeera nga tugabana ebibala ebyo wamu n'emyoyo gyonna egitudde ku sseŋŋendo eno, ate tusobole okubeera nga tutonda ensi eyawamu. Ng'omaliriza okukola ekyo, then komawo eri omubiri gwo, weebaze omwoyo akutuddemu ku lw'ebyo byonna bye bakukoledde mu bumu mwe batambulira nga emyoyo.
weewaawo atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawango bwangwa mu buwangire bwabwe. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.